bifa ku nsalo ya Uganda ne Rwanda, twagala kutangaza bakumanyisa bannayuganda nti no okusajja olw'eggulo ssaawa 12 bannaffe gavumenti y'e Rwanda yagalawo ensalo ya Uganda ne Rwanda ey'e Katuna nga tebakkiriza emmotoka zaffe emmotoka eziva mu Uganda ezitambuza ebyamaguzi okuyingira mu Rwanda. Mu kusooka tebatuwa lwaki bakoze kino, naye jjo ku makya ne batuwandikira nti no bagaddewo ensalo lwakuba bakola oluguudo lwabwe mu kifo mu kaseera akatono, ne batusaba tudaivatinge traffic ziyite Ntungamo zigende Mirama Hill. Naye kitwewunyisiza nti no wadde bagaddewo ensalo tebakkiriza motoka zino okutambula, bakkiriza bannayuganda n'abagwira abalala okuyingira mu Rwanda, naye tebakkiriza banyarwanda okuyingira mu Uganda. Bakebera amamotoka, bakebera baasi ne babajjamu, ekiraga nti no oba oliawo waliwo ensonga endala tebanaba kutubulira mu lwatu. Bwe tudaivatinze emmotoka zino okugenda Mirama Hill, ate ne tusangawo obuzibu nti no n'ensalo eyo ey'Emirama naliyo bagigadde, n'ensalo eyokusatu eri ekyanika mu disitulikiti y'e Kisoro naliyo bagigadde. Tebakkiriza motoka ezitambuza ebintu by'amaguzi okuyingirayo, tebakkiriza banyarwanda kuyingira mu Uganda kujja kugula bintu. Ate ffenna tumanyi nti no abanyarwanda naddala abali ku nsalo bakozesa nnyo ebintu ebiva mu Uganda, ebintu ebya bulijjo, emmere n'ebintu ng'ebyo, sabuuni, amafuta, bakozesa bayingira mu Uganda okugula ebintu ebyo. Abaana ab'essomero bulijjo abaana basala nsalo ne bajja mu Uganda okusoma ne baddayo olw'eggulo. Kitwewunyisiza nnyo okulaba nti no baganya abaana okusala ensalo okujja kusoma. Bulijjo buli wiiki, buli Thursday tubeera ne akatale aka buli wiiki buli Lwakuna ekyanika mu Kisoro. Jjo akatale kabaddewo, bannaffe abatembeye ebintu kuva Rwanda tebabakkiriza okuyingira mu Uganda okutunda ebintu byabwe. Naye jjo komishona wa customs ow'e Rwanda najja e Katuna, gavumenti ya Uganda nemusaba bakkirize amamotoka ezisuuka 140 ezibadde zimaze okutuuka e Katuna zikkirizibwe okuyingira e Rwanda, ne bagaana, ne bakkiriza motoka 12 zokka. Wetwogerera tulina trucks amamotoka ganene agatambuza ebintu 129 zonna ziri e Katuna, mu boda y'e Katuna, zigaddewo ekkubo, zigaddewo ensalo bwe tuyita no man's land. Tewali omuntu wasobola okuyita. Omuntu baba ava Rwanda, bannayuganda babakkiriza okuyingira, abagwira babakkiriza okuyingira, naye abanyarwanda